Makolozo okola ki? Nabudde mu kifuba kyange. Ani akiguddemu? Gw'obadde okola ki? Abadde ali mu kifuba kyange. Ndeka gwe ndeka. Bw'obadde mu kyange oli mukazi wange. Ate ngambye nti omulese. Ani alikugamba? Nkoze ki? Kati omutidde olw'okuwazze. Okinuulira kyendeka. Ndeka olusaasi abasajja baleka abakazi naye ng'onomuleka. Maaka nga mukireereza bye mwererejja ne munno. Essaawa eno waali. Leero lwe lunaku osalibwa ekituufu nga naye awulira. Ebintu by'omubeera awo nemba nga nkujjukiza every time ti omusajja wange. Maaka mwegambye. Yangambye. Alondeko. Yangambye bagobawo nga. Ekituufu kiri bwe kiti. Oli mukyala wange. Oyo mukyala wange. Kimuddiremu. Ono si mukazi wange. Thank you. Ono mukwano gwange. Simwagalanga nako. Njoza kiwedde. Okay. Era kiwedde. Kiwedde. Naye ngenda kuddamu ebigambo byange. Kyo kiwedde. Nkyogedde. Naye nze ngamba. Era nakigamba nayo. Nti guno omukolo tegugenda kumala. Jakubaye. Okujjako nga nze mukole. Oyo sitaani. Njogedde wamu nga woli nga naye waali n'omukyala wange eryalibera nga simanyi wamutamu. Maaka nkoyo okunsiruwaza. Nkoyo okunfuula atategeera. Nkoyo okunfuula omuntu omusiru. Ozze mu luggya lwa kitange. Oli ne Nanyonga muli mu kwekola bye muli mu kwekola. Ng'emikolo bali mu kugitegeka gigenda mu maaso. Oli mukola ebyo by'oli mukola. Lwaki tobeera musajja? Why don't you give yourself respect? Ekisinga obukulu kuwa mukazi wo respect nawe kennyini kwewa kitiibwa. Abakazi bye twagala weematireko ng'abasajja abalala. Lwaki bye mwogenda omuwaawo ekifuba? Ekituufu kiri nti agudde mu kifuba kyange wano ensi yonna ng'eraba. Naye okkiriza kigwamu, okkiriza kibeeramu. Kati nja kusaba kunsoma. Okimanyi gwe mukyala gwe njagala. Maka ebyo bingamba every time nkoye kimu. Nanyonga kugenda nga ndalasalasa ekyalo kyonna anangira everywhere. Anangira ku kyalo kyonna nga bwe ndi omubbi w'abasajja. Nga bwe nzibwa omusajja bwe. Omuntu omulala akkiriza ekigambo ekyo. Bw'ajja n'alaba essaawa eno ekikoleddwa agenda kutwala bigambo byagenda kukkiriza biriye. Makolooza mpulira atya. Kijja kubuuza olwaleero. Kijja kunze. Nze musajja nzekka ekirungi abantu tugandabye. I'm just tired of her behaviors. Nyambe emirundi egiddako ayongera okukitegeera buli wamu w'essuubi kiba kimukakasa nti oba oli awo maybe waliwo ekinagenda mu maaso between you two. Olina omukakasa nti wali kigenda mu maaso. You have to be proud of what you have. Siriiwo. Ow'ekitiibwa Yesu Kristo. Abantu bangi bamuwayiriza. Byakoze ne byatakoze ne bamuwayiriza. Kati nange abantu bampa. Nambebu wange, atikwe nambebu, ayagala muyona. Nambebu wange, nambebu wange, se otikwe nambebu. Olaba sibayireyo banyagenda konda. Nyogere, akusenya sijja wabira wene. Ojja kuba weyagala sijja bwayo.
tubengalire nga mwegayiriza kwe okimanyi tokikola ojja kunzita tokikola okimanyi olina eddoboozi okimanyi oyimba kabayimbi abasinga enyimba bayimba bava wano ku mubiri ku throat oyimba from the diaphragm nga ddala simwe biseeko ku geeti yaffe munnange bulijjo tubeerawo nga tukukuumiika era leero nga mwagala nze yesebo ensonga nafunafu nze lutalo ndi muliga buuza nange nalujja fenna tuli baliga tuli banganda mutereere yesebo kyembuuza ensonga y'amaanyi yeetagisa mu nju oba wano wamala ndeebeera wano tubeere wano kuba munda kiyinza okuzirika wano katubeere wano ekale mumbuli kakati kukyeyuni kale onyogera abagomba oyogera wamona tusanze mu byaffe kyeyune kyeyune nze lutalo nze nafutasebo ndi muliga sooka olinde mama namire osanze ndina abagenyi benkolako sookodde munda tekigenda soboka omukulu kyeyune ensonga tulimidde ebbanga nga tujja kwagala kyeyune ng'ojja otubuzaabuza kyeyune kankululire nakyo kigwe asirika obugere Hello. Ndikola bonita. Ngina kutambuka kamera. Kuchitegede. Oli kunasa. Kyeyune ensonga zino twandizimaze naawe mama Kati tuli munda mu kizimbe kati tumanyi sinasaawo. Emyaka kyo oli mu myaka egiwata Banji? Are you sure? Kale kanzire mu kyeyune lwatyo tuziiza omugamba ng'ate agenda okujja ku musala gw'oli singa bitugaggwe nze banneebasa ebintu ebinumba genda omunone omusaayi gwo lutalo okulaba ebikole engeri mubikole nti onanyonyola bibeemu bintu eyo foto bintu binumba oyo client omukuza wa kitaffe mpoza abakuza fooli yafa kanze muno kobe omukulu Sserungu yatugamba nti kitaffe yaleka mu ddaami tetugabananga ebintu byonna ng'abaana bonna kiba kiramo eddaame lya kabaka kakati nabagamba nkunero oba butula tunteeke wano bajje basayininge wano osenga bampa emyaka njagala genda kuwasa emyaka gyegyo nze mwenyi toliyolesa mpisa z'owasa enju yaffe omukazi yawasa ensonga ezange nze neetegeerera wamaze ensonga otyo maama nange mwennyini njagala gabanya bintu ebuuze naye omuwala weyabaasi simanyi nakumanya mumanyi bwengenda okuwebuka gwe ng'oganya aweebuka ebbanga lyennyini nange naweebuka ekimala bantyobola nnyo Musajja bwe nkugamba nawe manyo Musajja
Yalwala kirwadde kikaakanga. Enkanga naye nange yantiriza dda naye kye tuba tukola tetumuggyeko sente ze kintu kikyakole. Saka wuliriza Saagala mukyalo. Bwe n'ekintu kyo mwegatte mweyole mubiire. kati kankuwa obubaka bwe obusemberayo ddala wano bw'ogaana nga mumanya sinze Evans. Wuliriza oli kyapa kyaterese oli nkofiire y'oku mutwe tolwanya bukimanye yekwegwalizagejje omukwano gubumbujje kutule n'enjala mu bigere embeera etabuse egize mute naawe tugende switi tomuwande mutule okoze otyate aba babeera babuuze mbataasa mpaka nze wange maaka wange ne bagamba nange naffe mutulabe Gwemanyi omutuufu nti namirimu nanyo nga oba oyagala mukuwadde twala yogera byote tusenja kukwanako omuntu nze nkutuulira kasekutwala ku namirimu nze nemamya okubala ebigambo byange bigira ku butambi biki nja mukwana otandika okubeera akasajja agwekwana tekakyatukwaga kubanga katyolukolebwe ki tugende tuli ab'omugwana babiri twagala abooluganda babiri zidde okunywa ali mukwano gwo kwesibyeyo tuli bamukwano bulijjo ani nze kasanyumya n'omuntu ebbangi nakigane ziwera abaafugidde waliwo omukwano enjawulo wakati w'omuntu okusinkana ne munyumya kubeera omukwano nze luganyumya naye bulijjo manya abamukwano gwo ate tuli sooka okukire ku namirimu gaye kyekyebeekyo entuusi alla sebanga kyagenda kukolera agwe muyita toyogera bingi tugambe nti weeni kabere mugambe tugambe entuusi kale ajja kutegeera nti mutuusi ati oli kwempanga olyowo kale oli otya waliwo obuzibu bwonna Onoonya ekyo. nze kulaba mukazi Nze kulaba mukazi wo. mukama wange nze kulaba namirimu naye nga totunula bulungi waliwo obuzibu bwonna Kyokwatako. Oŋŋambye nze kulaba namirimu omulaba nga mukazi wange nga mukazi wo. Okay. There are things essaawa zino byenjagala bibeere clear. Oba oliawo ensobi ezimu ezikolwa ziyinza obutaddamu okukolebwa. ensobi ekyo naye oli bulungi bwe okulaba ndaba toli bulungi kiki buzibu ki Kiki kyoli? oli mukwano Ndi mukwano gwo plain. oli mukwano gwange wajagala Okay. Ekyokubiri, omaliridde ogenda kuwasa namirimu. era emikolo giri mu nteekateeka tugenda mu maaso Osuubira kigenda kubaayo. sikusuubi kiteekeddwa okifunyamu obuzibu Waliwo ebintu ebimu abakyala ebyatumwa oba oliawo nga sisobola kkeera ku makya oba omukyala yenna tasobola kkeera ku makya n'awulira omwami bukya bwawulira gy'ali. Naye oluusi tuyita mu bikolwa okulaga kye tuwulira gye muli. Maka ebbanga lyonna tuwangadde ffenna. Ng'oli mukwano